lifestyle mujira bale jemu kwasaganya nze waso Emmanuel Mugambachi obira mutamula buti mwebale nyaka teke muwayo ani mubanga mutu goberera abayimbi ba NUP baba bayita batibu pa bara sokulaga omutima goba seruganda okubanga bawerekera bakoleramu ne banawe omanyi abayimbi bano bayina chabatu olomwale yakola post yogeje da abayimbi abayitire kwenyo ne bakola chibaita NUP ame Baruna baibu ya kunganyiza okwa bade walukaga, okwa bade lutaya, okwa bade manager kayimba solo, okwa bade Patrick Mujuka, na wala manji. Nibagende maokota Dr. Hilda manjagendo kwe simba, baba deo kuna ukuroku vidi, angejiba luteyo kukula joint forces, kulanika kukampaini ingilako Dr. Hilda man. Kulama Dr. Hilda man, asolo kubanga ateka ukuroku kwezi, na amani guno kusoro kubanga jwa mu parliament. Dr. Hilda Manono yesimbye usenze ye maokota nga yesimbye kujali mukamawe amayikidwa nga amchala Ameria minister chama dibya in fact minister wangu da kamifuke na remi yage no kuja so bwatu mukuru ono Hilda man wabaye maokota north wabaye south je bavamu mukuzo chama minister Ameria Java MP wayo mutabani ono yali mutabani ogazenga imbire nyimbe zenjawulo za Ameria nendala ayagala okubanga musigo kulayo so bano batanso kubanga bagampinga mu bintu bye maokota nga ekisinga okuba tutwalayo bagenda banyonyola abantu ku bulungi bw'enkyukakyuka bagenda banyonyola abantu ku bulungi bw'okubeera n'omuvubuka nga yakulembera bagenda banyonyola abantu ku kyekirina okukolebwa ndenge gye balina okubanga bantu balondamu mwana mulenzi Dr. Hilda man bwe batyo yenteekateeka bana bakulu gye balimu kusaidizaawo emanga nga bakkirira emaokuta katulabe bwe kinaggwera kampeni ziri mu giya nene ekintu kiri ku hot ku another level buli omu akola kyonna ekisoboka to make sure nti asobola okuwamba emitima gya bannayuganda abeku ate kyeyeekolera nga obitegeera nga bigenda that is the situation going around ku sides eyo ezabannafa abemaokuta katutabire Dr. Hilda man abanamulonda banamulonda n'abatamulonda tebajja kumulonda naye nga gye bali b'ekintu bakikuba Kwa kutu wa mbluji nyondo za wanja kwa nabafeo, ati bagende kakuto, wanda afe kakuto, bagende enajifume wa Patrick Mujuka. E kakuto wali yo retire, ati kaimba solo wali ukomansi hindi, uwa manager wa Rema. Nzi kwa suwe mandio, mwili nyoko wanga mtu kubilida.